ankola katune ku jala se kububa mu mukwano. Well, bulwo buba no ubira ku munno bulwo bwo kola si. Bulwo buba. Bulwo buba. Niroga bulwo buba. Bulwaru eh that one. What happened to be jealous over your partner? It is a sign. Nti muno kola chi? Omuyagala. Kwa sawa kola chi kukuteka ombereyo ya kwanga ate omuntu omufira ko ngate tomwagala. However, we chi tidida. Shono nensonga. So much of anything is always true, but jealousy is a sign of pure love, but too much jealousy can also spoil your relationship. How? For the case of we women, ojakusanga omukyala ng'omwami oba abadde oba yena with your boyfriend nga lwa kaseera akazeewo ng'ebyaliwo tebikyaliwo olowooze nti olina replacement. Sometimes kiyinza okuba nga bwe kiri, sometimes kiyinza okuba nga si bwe kiri. Emirimu gisobola okuba nga omuntu omugi mukutte oba n'alwayo kujava okukola n'alwayo n'akuma mu budde obutali bwa bulijjo. Tekiwa ssanyu, tekiwa mirembe, munnookomawate n'omugamba ova mu bwenzi. Tomanyi kyava kukola. Olumu aba ayiiya nga bwe nakugamba. These men are providers, balinga bakatonda baffe baku nsi. Osanga abatalitenkanyiza waka. N'akomawo ddala mwe ba housewife ova mu bwenzi lwa bbuba. Waliwo ekintu omu ky'oyimba ne kitama. Tamukomya nga bakazi amutulina omuzo okukebera essimu z'abasajja nze sisobola. Sekawuka kakulumye. Nze nakeberako nalaba so. I can never do that again. So banange muve ku ssimu z'abasajja. Where is do without of jealousy? Kati zine essimu zibeeramu fingerprint, zibeeramu kikati abamutu batwana otusinga. Omulaba yebasebwati. Aha. Naba tena omulaba yebasebwati n'oteekako ekigalo ne yeggula. Bakyala. Bakyala muve ku ssimu z'abasajja because kituufu balinayo obumaama. But baleke basigaleeyo gye bali. Ogezaako okulaga nti oyagala bali guba ofulume bali bajje. Owulira amakoga koyo oyagala oli gwabeera gwe yasembye okutekistinga gwe oyagala aleete. Because those women, those girls baagala w'oli. They are bringing all the cards okulaba nga bajja mu kifo kyo. You're busy. Omubaza yeebase oteeseeko ekigalo bw'oti yegule. Maidia byoyagala okulaba mwebiri netubireke tuleme kunonooza. Bweyagala okulaba mwebiri kati namunaamasajja muve ku ssimu zaffe. Omukyala yeetaaga privacy, tulina emboozi zaffe ze tunyumya. Tulina obuntu bwe tunyumyamu ngaffe bakazi bannaffe waba olaba nnaffe tulina okuba nga tuwameke nga muli happy. Naye gwe buli kimu n'oyagala okinonooze temukomye okumukebera mu nsaza ffe mukebera ki? How they could you check in a woman's bag? Munasangamu ebitabi bye bitasaana kutunulwako. Era namuwulidde mu mukeeze yawandiika ebbaluwa. Okebera otya ensawo y'omukyala? Omukazi akaaba mbu bba amukeberera ensawo. Yes! Oyinza kuba batagenda kubba oba kola kyoba kulaba mu mukazi wange balinamu kasente naye ebbuba lyammwe mulikendeeze ebbuba bbi lyonoona omukwano. A relationship is all it has to be a place of stories or a place of comfort. China kuba a chifo mwobe a kuba ngembera mwofunide emirembe not a battlefield. Wasala woya gale tebi no ya gale oya gale tono msembeze mwobula mwobo ngoma zoku wete geleza nti ono msobula. Trust that person even to be kunyumire. Otherwise too much of buba is going to spoil your relationship. There happens osolo kusanga omuntu nga ayogera na nnyina n'otandika okugamba kati olina ezigundi ez'okumabiito oli bali kubali abakiibwa naye nga gw'oyogerera ebigambo ye nnyazaala we yakeera ku makya n'akuzaalira omukyala oba omwami wo oba boyfriend wo naye ng'omumazeeko emirembe bino ebintu by'ensi banaitebire bireme kutwemazaamu. We live once. Omuntu waba akulaze nti akwagala. Enjoy that part of your time wabanga walinga takulaze tononoza. Byota manyito binonoza mwileke. Ebuba. Too much of anything is always too bad. Kubanga ne mumele tuteka mwa munyo. Emele suboloku woma. Na eba guiti la mkola chitoni. Bukawa. Mwebele le mzi nsude yo ze tebi. Miss Kaive.
akwagala kuwanule namba nene yote bayinda kutabayinza kunkunkona